Ntandise wali information gyentandise nayo ey'omwana mulenzi wali tengetenge nga we bali mu kumuyigiriza emmotoka era nga woolabaawo. Jjukira nti omwana mulenzi ono ali wali Kenya era nga yafuna ddiiru wali ne kampuni ennene nnyo giyite Gushi Motors okuva wali e Kenya, nga kampuni eno esuubuza mmotoka kw'ossa n'okutunda wali wonna. Kakati nno tengetenge ono era yasayiningibwa okubeera nga kati ambassador w'eno kampuni, naye nga bwekiti bwe kitambudde wali ku mwana mulenzi tengetenge. Kakati awo nga nvuddewo nkute information wali ey'okulala, nkute wali oluyimba lwa Jose Chameleone lwaleese olupya bya banene, naye nga sinaba kubeera nga nkuwaako ku luno oluyimba, njagadde nkutotolereko okusinziira munnange ebyaliwo wali ate ne King Saha wuuno asazeewo okuleeta oluyimba luno bya banene. Okusinziira ku byaliwo wuuno ate alutadde oluyimba bya banene. Kansooke nkuwekoko ku luno oluyimba olwa Dr. Jose Chameleone katono nnyo ate male nkomewo. So nga ate nga nkuziza munnange gwe alaba Gemina Tugi, information gyenkutte nina oluyimba lwa Paraso luluno oluyimba olupya lwaleese munnange ate wali oluyimba olugatta abayimbi luluno. Okusinziira oluyimba luno lubaddemu message nnungi, ndiwulirizaako ebigambo yabitegese bulungi munnange ate wali okuzaama okukira. Kakati nno oluyimba luno nasooka n'aluta nga alugye mu alubamu ye we Outside album gyali munnange ate mu kufumba era nga mwajje tune eno. Kakati nno akatambi wali akataddeyo era ke kano koolaba. Akatambi kano mubaddemuko abayimbi bangi, Spice Dana, Shiba Kalungi, Bobby Wine, King Saha, Bebe Cool kw'ossa ate n'abantu abalala bayite bakinnoomu wali wonna. Ate gwe alaba Gemina Tugi ngenda kubeera nga nkulekera akatambi kano ate nja kuba naawe osooka weewulireko ku luno oluyimba olwa Paraso ate nja kuba nkomawo. Muli mutya banywanyi, muli mutya temukkiriza nga sente zikyuse kye tulina, tubaddewo mu bwavu nga tuli basanyufu, tugabanye engoye ne tugabana engatto, tutambula ffenna tuwangula ffenna, era omu bwafuna tubeera tufunye ffenna, tuvuba ffenna ne tulya ffenna, amagezi agafunye nayigiriza ffenna, kuva butanti batusomesa bwekyo kyosiga era kyolikungula, simukutabbira mwalaali bofuna sente tokyukira nga bakyalibo aba babaddewo era bofuna obasembezanga ebyensi tebitwawulanga no tokyukira nga bakyalibo